Kali, mwebale kutugo belida. Amanya gange nze wa Soemano. Nusu vila mwili bulonji. Balamu sizako, nembavu zako jemuli. Mwebale kubela yu. Onakulu alero. Onakulu siberu binyo. Onakulu za tulimu mulu nakulu soko no mezigo mkaka. Wabala tuhandi kide in a very sad note. Very, very sad note. During this morning. After the assassination of Katumba Wamala's daughter with the driver, okutibwa kwabadde muwala wa Katumba ne driver we Mukuru Kayondo. Ne Katumba Wamala nyina obulumbaganyi buno bubadde basazeeko kubatwala bonna kubamaliriza. Ndowooza nga bwe badde enkola nti abadde bakubwa wabadde nga tewaliwo n'omwava mu mmotoka. Mujukira kwandu Felix Kaweesi ebamu lwamukomerera lumu ne driver we n'omukuumi we. Bwe twagenda kuya kwa Biriga bampa n'omukuumi we, bwe twagenda ku Kirumira bampa n'omuwala gwe yali naye Major Kigundu naye. Kati abasinga badde bebuuza Katumba ali mu mbeera ki, jeno Katumba Wamala mbeera ki eriwo. Nfunye ka video kendabyekaawo mwayogeredde ebigambo ebibadde eby'Olungereza ng'ageza okuba ng'agumya bannayuganda n'abaana be. Mwabagambidde nti ali bulungi okuggyako ebiwundu kyafunye ku saidi eno ne ku saidi eno ebivudde ku masasi agamukubiddwa, n'agamba nti Katonda amuwadde omukisa ogw'okubiri naye ate atutte Brenda. Brenda tabadde na musango naye zonna nteekateeka za Katonda. Era bwatyo jeno n'agamba nti n'agumya abaana babeere bagumu kuba yali bulungi ku ddwaliro erimanyikiddwa nga Medipal, ajja kubawona abasawo basupervising embeera. N'abagamba basabire mami waabwe kubanga mami waabwe abadde ali mu mbeera mbi. Mami wabwe yabadde yafiiriddwa ku famire ye eri saidi zeere najja nankumpi nga bateekateeka kuziikira jeno gyabadde agenda n'omuwala oyo. Wabula eziggudde nti ate omuwala naye n'akola ki, n'afa jeno asimatukidde watono. Kati mami operation ezimukuba n'ayolekera eddwaliro. So n'agamba nti musabire mami wammwe ajja kuba bulungi. Abayizi ba bad guys n'agamba nti ba bad guys tebaganyiza muwala we kusigala ku nsi. Era bwatyo n'atusiibula n'agamba mubeere bulungi. Ebimu kuyongera okuva ku siini gye mutabadde, kigambibwa nti obulamu bwa Jeno butaasiddwa abadde bodyguard. Mumotoka mubaddemu driver, mubaddemu bodyguard, mubaddemu n'omuwala Brenda Nantongo, then mubaddemu ne Jeno yennyini. Mu kuyisinganya ebyasa okusinziira ku waliwo bodaboda avuze Jeno mpuliddanyu ya ku story ebaddeyo, n'annyonnyola nti ebyasa byavuze okumala akaseera akaweredde ku ddala akakunukiriza essaawa ngebwe ebyasa bivuga okunukiriza essaawa kiba kiwanvu. N'annyonnyola nti ebyasa bivuze okumala akaseera kangiko then oluvannyuma ababooda yagamba nti yasookeddewo ddala n'asobola okuba ng'alaba embeera ebaddewo era yatubuulidde nti Jeno Katumba Wamala amusanze afubutuka wansi wa mmotoka. Wano mu kuyisinganya ebyasi, omukuumi wa Jeno kigambe we yasikambudde Jeno mmotoka n'amuzza wansi w'emmotoka. Jeno kwe kubanga amasasi asobola ogasimatuka muko, then omujaasi n'awerekeza obyasi bawerekereza abatamanya ngamba bano. Era bwatyo n'asobola okubanga ng'ayambibwawo Katonda we asobodde okubanga ataasa obulamu bwa Jeno. Era Jeno ne bamutwala mu ddwaliro nga yeebuuza ekibuuzo kimu nti Jeno nkoze ki. Jeno awulidde ng'akuba omulanga agamba nti nkoze ki. Era bwa ne bamutwala ku ddwaliro Malcolm okumuwa ka first aid. Awe bavudde ne bamuwolekeza eddwaliro erimanyikiddwa nga Medipal. Ebyo bye bivudde sayidi zeeyo abatategeddeeko bye bibaddewawo. Ebigambo bya Jeno byayogeddeko eri abantu bibanyonnyodde. Bede biwa bitono nyo, sege nzinga 15 kwabili. Nenga bya muzinzi. Era bibigo bya Jeno ensi, biye soro kubanga bya ino obudde muno.
General Mazo okufa, General Mazo kuwa masasago. Banji batuseo, Minister Chris Baryomunsa atuseo, CDF aliko, David Muhoozi. Na atukao, Director of Operations Ocho, Yocho. Na ina atukao, Miuka Sabadumizu wa Police, Lokechi. Na ina atukao, ni wasolo kubanga ensonga bajizingako. Era ni bategulao, emirambo, jiteguduao. Jibade jababidi, akasera akabade cordon off. Akafokabade cordon off, akabade kazingiduako, nezi tapes. Aka crime of scene. Bwebu tumegubade. So, yabifunde zaidizeyo, atategede yibadeyo kongeza kutumia teme mkubozeyo. Na inga jeno wa mwe, alibu nunji. Ajia kutelela. Mkono kukabuja jimuruma, wafunye viundu. Wanda ngeze wa semanuyo.